Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama agenda mu maaso mu mbeera ey'obuzibu, annyonnyola Maadhi bun Jabbar, amugamba tusharuna fi quburihim, waliwo abajja okuva mu ntaana zaabwe min surati lkhinzir, nga bali mu bifaananyi eby'embizzi. Wallahi, olunaku lw'okuzuukira ne fayunadi lmunadi min kibari rahman, anaaba alangirira kuda Allahu subhanahu wataala ajja gamba haulai alladhina kanu yatasaaluna ssala fahadha jazauhum wa masiduhum ila nnar, abava mu ntaana zaabwe mu bifaananyi ebifaanana bwe bityo be baali ku nsi nga balagajjalira esswala zaabwe. Fahadha jazauhum, eyo adhabu Allah gyabawadde, wamasiduhum ila nnar, Allah ajja kufundikira abasudde mu wiro jahannam. Baddu ba Allah, basomesezza esswala, batubuuliridde ku swala, neswala bagenda kwogera bigambo ki okakase nti egenda gasa ggwe oba esswala gy'osaala yo? Baddu ba Allah, osanga ne tuwera olunaku olwalira abasajja, olunaku olw'ejjuma, ne tuwera ku yidi, n'omuntu ne mugamba esswala gy'osaala yo. Esswala tuli mu kuzigatta bugasi. Olunaku Allah yaluteekamu essaawa 24, nagajjako eddakiika 25 osaliremu esswala 5. Wallahi, ninogamba tezimala, nizikulema okujja ku ssaawa 24, naye nga nekyoli mu kaseera kano, wallahi, okubeera nga okola kigenda gasa ggwe. Wogenda okukasa nti eswala zosaala wallahi zigasa ggwe, lwe lunaku lwe bagenda okusiba olutimbe bakuteeka emabega waalwo. Buli muntu agenda kukuvaamu, ne eswala gye wasaala egenda kukubeera ku lusegere. Akaseera ako, waltaffati saaku bisaaq, we bagenda okugatta ntumbwe ku ntumbwe, nga tugenda kudda mu zizuulata yaumu lkiyama. Ila rabbika yaumaidhi lmasaaq, bakwolekeza eri omulezi wo Allah eyakutonda. Fala saddaka wala salla walakin kadhaba watawalla. Wallahi, ngaesswala wazanyira mu nzanyire. Bakuza eri omulezi wo Allah. Emaali yegenda kukuwerekera, abaana bagenda kukuwerekera, bakyalo bagenda kukuwerekera, ne wallahi bonna bagenda kuvaayo, esswalayo yegenda okusigala okumpi naawe. Bigambo ki ebigenda okubakozesebwa? Banne, tutegeere obukulu bw'esswala. Otegeere nti yo bannange swala zetusaala, gwe kennyini nga gwe ng'omuntu, ettahiyatu gy'osoma mu swalayo nga wallahi ogisomye mu lwatu ntuufu. Tatasawwaru idha kana anta amama Allah. Tukwemu akafaananyi nga batuze eri omulesi waffe Allah neswala ezifaanana bwe zityo. Owangadde ebbanga lyonna oganya ogitereeza. Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yafuna obubaka nga alina emyaka 40. Malayika Jibril nejja nemunyiga nemuga ikra, soma, naye nga talina nakimu kyamanyi mu buyisiraamu. Myaka 40. Nabbi yafiira ku myaka 63. Obusiraamu yabusuna mu myaka 23, n'abusasanya mu myaka 23. Olina layini gy'otuuseeko mu myaka oga tokyasobola kusoma busiraamu, tokyasobola kutuula wansi n'otereeza esswalayo, tahiyatu gy'osoma okakasanfu n'otebenkedde nayo. Tatasawaru idha kana anta amama Allah, kwemu akafaananyi ng'oddizibwa mu maaso g'owekitiibwa Allah n'esswala efaanana bwetyo. Waltaffati saaku bisaaq, bagenda okugatta ntumbwe ku ntumbwe. Ila rabbika yaumaidhi lmasaak, bakuze eri omulezi wa Allah eyakutonda. Fala saddaka wala salla, ninga wallahi wagaana okusaala ngaeswala wagiragajjalira. Walakin kadhaba watawalla, wabirimbisanga bulimbise. Baddu ba Allah, tutereze eswala zaffe. Baddu ba Allah, zigenda gasaffe, zigenda gasa ffe, tewaliyo muntu mulala gwe zigenda kubeera nga zigasa. Kiki ekigenda okusiibula ku lukalu n'olw'ensi? Ziswala negenda kugasa etya nga bakusaalira nga tewasaala? Wallahi, tegenda kubanga ekugasa. Bagenda kubuuza abantu, Balibakwata ne babasuula mu muliro Jahannamu, gulibookya, ne Allah alibalengeza amazzi, ennyanja y'amazzi. Balirajanira bamalayika abakuuma omuliro ne bagamba, twegayire Allah atusuuleko mu mazzi ago. Wallahi baligamba fulani ne fulani bagende basuulirweko mu mazzi ago, ne basulibwa mu mazzi ago nga tayipu mu tayipu z'omuliro, nga gwokya okusinga guli gwe bavaamu. Bali babuuza, masalakakum fi sakal, lwaki muli mu muliro ogwokya ennyo gwe bayita sakal? Kaalu, bajja kuddamu bagambe, lam nakun min almusallihin, twali mu bantu abatasaala. Kyekikugasa esswala? Olunaku limu essaawa 24, bagejjako eddakiika 25, essola ogattangatte. Tatasawwaru idha kana anta amama Allah, ng'oddizibwa mu maaso g'owekitiibwa Allah, ogenda kuddayo na swalayo. Wallahi yegenda okusibula ku nsi, yegenda okuba naawe wali ogisadde emyaka gyonna gy'ogisaala, n'okimanyi tahiyaatu nfu, oganye ogitereeza. Tatasawwaru idha kana anta amama Allah. Kiki oyagala ku nsi? Inna salata kanat ala lmumin, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Eswala buli weetereera etuziiza okukola ebikyamu ku nsi kuno n'ebyonoono. N'osaala eswala n'ozimalayo ttaano, n'olemedde ku bulimba, olemedde ku bwenzi, olemedde ku butaagaliza, olemedde ku bulyake, buli kintu kyonna okiremeddeko. Tomanyiiyo kintu kyokola mu nsi muno naye nga Allah yakigaana, kiremedde mu bulamu bwo, naye nga bagambye eswala gy'osaala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, eswala yekuziiza okukola ebintu ebyo. Kitegeeza eriko question mark. Tatasawwara idha kana anta amama Allah. Tutereze swala zaffe, baddu ba Allah. Bigambo ki ebigenda okukozesebwa omusajja omuyisiraamu n'ova ewakaawo n'ofa, ne wallahi ng'abaana boolese mu nsi muno temuli muntu asobola kusaala swala kuva weeva paka weekoma? Kikyobolekedde abaana? Kikyobolekedde abaana? Omwana okumulekera obulekeza esswala kyalibadde kirungi ng'esswala agijja ku taata, ng'esswala agijja ku maama, kubanga buli swala webeggwayo eri omwana ono asabira bakadde be. Omwana obanga omulese ku nsi ogimutendese, gwolowooza Allah tasobola kusaasira olwa mwana wo? Netuganye okutegeera, baddu ba Allah, tulese abaana ku nsi kuno. Mugende mu bibuga ebyo mwe batuwa abaana beetundira, walla ojja kugenda okusanga Bafatuma, ba Khadija, wallahi bebasingawo obungi, naye nga bava mu maka g'abahaaji. Baana bammwe ba busiraamu bebafumbiddwa bapeetero, bebafumbira embizi, naye nga bava mu maka ga buyisiraamu. Ogenda kakasa ddi nti bagenda kukugasa lunaku lwogenda okuva mu nsi muno? Wallahi mu bantu abakwetolodde okukunaaza nga temulimu mwana wo n'omu gwe watendeka mulayi mutuufu, nga bantu beekolera bye baagala beeyongereyo. Oli kakasa nti bakugasizza? Balikuteeka mu jeneza, bakusaalira esswala esembayo. Mu baana boolese ku nsi mubulemu omwana omu agamba, nze kankulembere jeneza ya taata, kubanga yalina omutima ogusaasira eri taata oba maama, oba kanyimire emabega wa jeneza ya taata oba maama musaalira esswala esembayo. Ani gwotendesi gwolaba asobola okusaala esswala eyo nga abayimiriddeyo ne byasoma tabimanyi? Balikwolekeza eri Allah. Wallahi balikuteekayo mu baana bo ne mubulamu omu agamba, kantekeyo ku kitange oba maama wange, mukwateko mumusabire edduwa esembayo nga mulabako akasembayo, nga bantu balala be baliwaawo. Olikakasa nti bakugasizza? Tudde ku bufu obutuufu, baddu ba Allah, tutereere. Kiki twagala ku nsi? Wailun lilmusallin, okubonaabona kuli kwaba basaala, alladhina hum an salatihim sahun, abasaala eswala zaabwe nga baziragajjalira. Ku myaka gino n'ogatta esswala n'ofiringa comfortable gw'omuyisiraamu, ne weebaka neng'omanyi eswala ettaano olina eswala gy'otasadde. Osaba ki ng'ozuukuka? Alhamdulillahi alladhi ahyana bada ma amatana, nebaza Allah anzirizza obulamu oluvannyuma lw'okuba nga mbadde mu kufa. N'otebenkera ne weebaka ng'olina eswala gy'otasadde. Tatasawwara idha kana anta amama Allah, omwakafaananyi ng'oddisibwa mu maaso g'owekitiibwa Allah. Akaseera waltaffati saaqu bisaaq, bagenda okugatta ntumbwe ku ntumbwe. Wallahi, ila rabbika yaumaidhi lmasaq, bakwolekeza eri Omulezi wo Allah. Fala saddaka wala salla walakin kadhaba watawalla. Nga bayogera ku byesswala, wabiisangamu amaaso, walimbisanga bulimbisa.